Yes, dear. Lyoto wakabe. Nyabo. Kulika season, kulika, kulika emirundi joma zengo ja. Owulira otya? Anyway, I'm feeling so comfortable. You're feeling so comfortable. I'm very, very happy. So owulira otya? Obiridewa, sorry, obiridewa. Anyway, ndi mwana owebusika. Lyoto wanguweko. Ulire mirembe buli omu today. Mukolo gwa buwangwa. Okay, let's talk about Salomo. Saba sajja kabaka wangale. Ni mama n'abagereka agerekera Buganda. Sange wo today, lagana nkulise nange chendi day. Kosula kubongo siba kumutwe. This kind of loving that I got, oh yes. Watu ba intalo nyingi twazitamu. Banji banafa basigalayo. Bazirwanako twazitamu. All because of your strength, oh yes. Jagala nkuwe bya nino nyumirwe. Gotule mukatebe kosirike. Gotabu kakacha nina munsi. Kanku kubene mpeto joke. Ogenda kumfumbira. Ogenda kunzalira. Chukira nakusubiza. Zuno lero nsaba. Ogenda kumfumbira. Ogenda kunzalira. Chukira nakusubiza. Zuno lero nsaba. Chimanje bulunji kwa. Wainenja. Kambuli la muli. Iyo munda. Kunzo lisenso. Sesinga ni denja. Bawa, Baba, Pampa. I say, Yagara Nyimbiro Mutanda. What do you say? So, tell it to them, Wabega. Over to Korachi. So, you see, get it to be a great at all. Mazima. Sina nyo comment, wabula nkwagaliza kisinga. Kibadde kisinga kufulo wenja ulo kumikisinga nyimbezo.
ne speed eyo gyoba ddeko so mixing enyimba ebadde ennyumira so simanyi oba okikoze nawe weebuuze mutwe. I wish you all the best. Thank you so much. Mwe abagenyi abayita abagenda kukikolo gyabannaeaei kubaka kati omukolo sigugwo oze kuba music nga DJ ate oguwambye weevudde gwe mugole weevudde gwe byonna weevudde gwe ddansa baita batya bano abajja baleeta abaleeta ebitebye bakatumwa. Anyways, that's just a by the way. Naye sagala weerabire lwaki okola kyokola gwe mulamu ogusinga okuba omukulu ogenza okwagala omisinga ennyimba endala z'obadde oyagala okuteekamu obudde okukoze eki bugenze. You don't have all that the time okola ebingi akaseera k'oba olina kaba katono abantu okubakakasa nti osobola okitegeera. So ne bw'oba obadde ozina bino byozina ne bw'oba obadde omixinga ne bw'oba obadde okola kijjukira nti ekisinga okumakinga special it's being a DJ. Si kyekyo naye nga kyokoze okikoze bakuwagidde bakuwagidde era nsaba abantu bongere okuba nga bakuwagira tukuwagaliza buwanguzi. Amen.